Embeera ya munnamawulire Ibrahim Miracle tennalongooka kyokka nga abasawo bakola buli ekisoboka okulaba nga ajjanjabibwa. Ono yakubiddwa eriiso olunaku olw'eggulo mu kanyolagano akaabaddewo ab'ebyokwerinda bwe babadde beezoba ne munnamateeka Erias Nalukoola bwe yabadde azze okwewandiisa okuvuganya mu kulonda okw'okujjuza ekifo ky'omubaka wa Kawempe North ekyalimu omugenzi Muhammad Ssegirinya. Mu kiseera kino bannabyabufuzi bagenda mu maaso n'okukyalira ku munnamawulire ono mu ddwaliro Ensambya gy'agenda mu maaso n'okujjanjabibwa. Mubazi olwaleero ye Joel Ssenyonyi Lwesekezi akulira oludda olwabula gavumenti mu palamenti era ng'asanze omulwadde awumuddeko kyokka oluvannyuma azuukuse n'alumuviira ku ntoni ebyamutuuseeko. Kati omulala we yaviiridde eri najja n'akuba yabadde akutte batyuninga nnene n'agikuba wano ku mutwe kati omulala n'akokinga emmundu ng'ayagala kumukuba kati ekyanyamya obutaakuba agudde mu mwala wansi. Miracle asabye afuna obwenkanya kubanga abakuumaddembe bamukubye. Ekitongole mu bakolera kimanyiddwa. Avalibwe mu kkooti tusobole okufuna obwenkanya. Joseph Miracle kojja w'omulwadde nga yamujjanjaba mu kiseera kino agamba omuntu waabwe wakulongosebwa emirundi 4 okusinziira ku basawo. So batugambye final surgery ekyabulamuko okumalirizibwa bamukozeeko yesterday evening ne bamukolako ka minor surgery ne bagamba general surgery bagenda omukolako kubagambye alina fracture around the eye. Ssenyonyi avumiridde effujjo eryakoleddwa eggulo eryaviiridde ku munnamawulire okutimpulwa ekiyinza okuteeka okutya bannamawulire ne batasaka amawulire agakwata ku kalulu k'e Kawempe North. Obukambwe buno bannange bwaki waliwo by election abantu buli omu awagira kwayagala bannamawulire bo bajja kwata ate nga bannamawulire bakwata enkambi zonna tulabanga mutulaga bakandidate bonna ab'enjawulo kakati munnamawulire obeera omwagaza ki? Ssenyonyi ku lw'NUP aweze okulaba nga munnamawulire afuna obwenkanya. N'okusingira ddala tugenda kubanja gavumenti 1 ekujjanjabe paka ng'owonedde ddala ekirala ekuliyirire kuba kaakati ogenda twala ne kamera yayonoonese ndeseyo ka contribution katono. This is $1 million. Munnamateeka Erias Nalukoola naye akyalidde ku mulwadde n'abaako obujjanjabi bwamuwaddeyoko kyokka nga naye ebyabaddewo olunaku olw'eggulo akyabyasimula. Naye mu kutambula kwaffe abasajja abalina okutukuuma obutujju buleme kututuukako twewuunyizza nga batulumbaganye batukoona ebigala by'emmundu batukubisa zisolido waya z'amasannyalaze. Abaala kubeesimbyewo okuli Saddaati Mukiibi amanyiddwa nga Kalifa Ganaaga naye akyalidde omulwadde ono kyokka nga talina kyazze nakyo ng'amuleetedde essaala. Bannamawulire okubadde Abulubowa ne Rozio Tamale boogedde ku mbeera Miracle gy'alimu ne bamusaasira. Ono embeera gy'alimu tayimu eno yeetaaga musabira kubanga agenda through operations ez'enjawulo. Amagumba omuli obugumba obusinga obw'omunyindo bwawa bwamenyese bwakutuse. Koleddwa jjo ku munnaffe bikolwa bya bumenyi bw'amateeka. Robert Sempala akulira HRNG avumiridde ebikolwa eby'okuba bannamawulire ebizenga byolekera mu kalulu. Ate nga tulina amateeka mangi amalambike agogera ku mulimu guno n'eddembe ly'abamawulire. N'olw'ensonga eyo basebo ne banyabo tuzze ogamba nti tugenda kukwatiza wamu omulundi guno okusinga twali tukikoze okulaba nga tebatusangamu muwaatwa gonna kwabo abakutuusa ebikolwa ku bannamawulire. Shamshad Nalujja ne Edison Mutyaba be bakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV.